waliwo akulaba ng'otambula ng'olina mu moto yali mu motoka obemulaba mu motoka za miliyoni ziri satu miliyoni ziri tano najja ogeotaliko batunulira nga gwoli ku bigero otambula osalajjaku mpolampola mulaba ali mu site yalinginaye ng'ebirowoozo ebirowoozo biri wala nga bamubeegombamu amatambuza ebigeri gamba sekanalibadde n'emirembe ng'egyo ngasobola okutambula matambusobola okutambuza kugeri abalala babakumala emmulu tebalina mirembe ebyo byonna byonna byeyingira allah subhanahu wataala byatuwa okukuwa okuwa emirembe gosobola okukola kyoyagala mu budde bwoyagalira bwotambula bwoyagala teryakuba ku mukono ebyo byonna byeyingira naye obwongo bwaffe tebusobola kubitegeera ebisinga obungi kati allah subhanahu wataala kyatugambye wabtahu bima ataaka allahu dara lakhara buli kimu allah subhanahu wataala kyabeera akuwadde soka mumaso noonyemu kibuto soka onoonyemu enyumba yeekoleyo sente allah wabaazikuwadde yeezi tetugaanangako okukolerera duniya nga ali era wetugenda okugiraba naye allah akulembeze enkomerero ku duniya bimaana soka weerekereze ebyenkomerero byabakkiriza byabo abakkiriza ne batalabyeko nabwekyo soka weerekereze onoonyemu enyumba yeekomerero allah naatugamba ti wala tansa nasibaka min dunya naye ate era mu kiseera kyekimu nga weerekereze onoonya enyumba yeenkomerero wala tansa nasibaka min dunya teweerabira nti kunsoyinako omugabo teweekubako njawulo osanga oli olwokuba tusomeseza okwerekereza naamusanga nga yennaddugala sente azirina alhamdulillah naye nga nali akyalimu akyagenda wali edukatala omusanga alonda saati za 12 webazigalina wakulu 22 londaawo sanga ne haji naye apangize wali ngonobaline bine bigoye byebyebyi bibeera bigundo omusanaatezimutwalekongaasikuliabaana obasanga bwowiro wali basaze ndibo tayamakansu mutwalo mutwalo nga ne haji ali awo apangize emotoka yakukadde kikumi naye ali mukulonda kansu ya mutwalo mutwalo allah tabyagala agambye wala tanisa nasibaka min aldunya nemusoyinamu omugabo bimaana sente allah zakuwadde buli kidala kya beera mu ddaala eyo byolina okubeeramu woba otuuse kuba tinina ovuga emotoka ya miliyoni kikumi zigule ogwo mugabo gwe munsi ogulina osobola kati okuwa ovudde mu kansa z'emitwalo etaano allah akusuluulidde giyambala ku z'emitwalo abiri wallahi woona ogyambalamu era ogiwulira ne ku mubiringa erinaomwe okuwewera kwomuwera tusobola kudda ate muyabitwala etamu bazinyembeere kubutenyo naye abantu twesiba olusi mu mbeera nga allah amaze kutusumulula ate tuge ne tusigala awo ne tugana okuseeseetuga newenobeera mukopi okusira musi mukopi allah gambye wala tansa nasibaka min addunya mu munsi muno olinamu omugabo zimba ennume ekujyamu vuga emotoka ekujyamu yambala engoye ezikujyamu ndy ebyokulya ebikujyamu era olina mu bitwe ebikujyamu naye gwe nova ku mmere yekuba wali eyo emmere zimanye wama zimanye wambeera emmere zimanye wajatimasitule emmere ya satusatu omanye kyalo yafumba akatoga akambomero ogenda okuvawo omuwana zimuudde ettala lyakukadde bubi ngaotandika kutawana manye wali ebinganja katogoka nkubisatu ba balimba bali tewabaddeyo restaurant wali bakiriya lutwale kusobola kwakingoli mmere nga nesetumitewekekubemotokazo ebyo byeddala allah byakutaddemu nabwekyo tewali atabisa nasibaka min aldunya allah natugaba wa ahsin kama ahsana allahu ilaik nabwekityo lokoosa mu nsi nga nawe allah subhanahu wataala weyakulongoseza bannange tulongoose tulongoze mu nsi nga allah subhanahu wataala nabwe watulongoosereza eduniya akulongoosereza alhamdulillah otambula bulungi oli mulamu bulungi nabwekityo nawe longoosa eri abalala nawe longoosa mu nsi obeere ngaolongoosa eri banno longoosa eri ebisolo subhanallah tulagawo olwaleero ddala tulongoosa mu nsi nga bante tukyaba okubalirya bulamu bwa bannabbe allah kyatugambye nga mmaniriza aye eno natugamba wala tabulu fasada fil ardi nabwekityo tusaasaanye kwononeku mu nsi naye olwaleero ezeetamuleetya abantu tekyawo okubalirya
يامرا كوا بنا أبانا بابا كوا مساسي أبانا بابا كوا أبانا بابا كوا بابا تومينا أكس يا أكس ينتي باني يا جنبي على كمود أمي يودنا فولو نازي بجودنا بابا كتام كتام بلا بقول نازي يا بدو ما بقول نازي كتام كتام من السوشيال ميديا نهيجا أولي بازي زكاة مجنيت تجي يا مناسب Olina na yakiyezi na naziteka katale gateli yote ekawazi wa katika na shuru. Bodi wabazi atizuni na price ya chini kutunda kumalao ya kuyemoja kitu na kumchumba na mlage leo. Kumbe ukapata chumu hata. Nini kuzikua sasa na kuzikua sasa. Rambo zisataka. Allah ngali uone na mzizi. Utuna leo na mzizi tuchafu na mzizi. Baka tuchawa mbali yu Allah taya gara mwono na mwuzi yu. Ente mkoze eti, yeti sore eti nanacho na tukukoze eti. Wera mdo mjara, ya ingi na ugrino wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mkonya unya kakaba. Jasi ya kasi nila kumyumba, na ata kareka kumya kuyamu. Babu hadiduna, babu hadiduna, aditema, babama, yera mila. Mutia chikemo, ba mutia disiu,
gawe nnaba bizete bigenda kuwondola mutoyo yali nona mutayo nona gawe nnaba bigenda kuwondola.